Muli mutya abali ku channel ya feitibwa LN256 mukende maso no jegatako chikenda kuba kirungi nyona kolwalo njagale tunulire ezitibwa strawberries ezo zolaba obo strawberry obo wansi nga bo bulaba njagale tunulire ebiseera ebisinga strawberries ezo nungi nnyo okuzisimba ewaka naddala ng'olina abaana kuba buwoomerwa nnyo abaana ate n'ekirala nammwe abantu abakulu bulungi nnyo singa obeera obulina nga buwera osobola obukuba mu juice oyo ekirala mu abakyala wamu n'abaami omukuba mu juice n'omunywa aleeta ennyonyogeze z'omukwalo mu abagamba nti siina bwagazi strawberry ez'obwo bulungi nnyo ku nsonga ey'obukuba mu juice toteekamu sukaali n'obeera ng'onywa ku nsonga ey'obwagazi kati njagadde nzibalage oteekeddwa kuzikuuma otya zireme kuliibwa buuka kuba ziriibwa kati nga bw'oziraba ezo nagaana okuzibikka wansi kuba bwetaaga bubeere nga buli ku ssubi waggulu busaana kukulira mu bbanga oba olaba nga singa buba butaddeko kiba kyetaaga bukulire mu bbanga buli wekatuula wansi ku ttaka kati nga bw'obulaba obwo nga butaddeko nga bw'okalaba bwe katandika okwengera obuuka bukalya obuuka obuva wansi ku ttaka nga bukalya kati kikulu nnyo bw'obeera ozisimbye nga zitandise okussaako kikulu zikulire mu bbanga bw'otyo nga bw'olaba kabeere mu bbanga bwe katyo kaba kajja kubeera buti kajja kuliibwa oba tosobodde kakuliza mu bbanga afazali wansi teekawo essubi nga bw'olaba teekawo essubi bubeere ku ssubi butuule ku ssubi bwe katyo kengerere ku ssubi waggulu awo kiba kaleekaleko naye buli we butuula ku ttaka kwennyini buliibwa obuuka olw'ensonga nti obuuka buwoomerwa nnyo strawberry ezo ate jjukira buli we ziriibwako bwe zityo akawuka ne kazirumako tojja kumanya kawuka ki akazirumyeko kati nga bw'olengera eyeemu yalumiddwako ebizo giraba kwegamba obuuka buva ku ttaka wansi buli weetula ku ttaka ng'obuuka bugiruma kati kirungi nnyo obeere ng'oziyitayitamu kuba jjukira abaana bazaagala nnyo abaana abato nnyo nnyo ndowooza byebimu ebyokulya abaana bye basinga okwagala kati bw'alya bw'agiryanga eyo bw'ogiraba strawberry ng'erumiddwako bw'etyo kitegeeza kyangu nnyo omwana oyo okufuna obuwuka tojja kumanya kiwuka ki ekyagirumyeko kikulu ogende ng'oziggyamu ezirumiddwa ate era ozisuule wala kuba bba abaana batuuka n'ekiseera ne batandika n'okulya ento olw'okuba nti bazaagala nnyo kale bw'obeera ozirina kye njagadde okubuulira bwe zitandika okwengera nga zitandise okussaako fuba okulaba nga wansi ozaalirirayo essubi oba obusubi kwegamba kengere nga katudde ku ssubi waggulu buli obuwuka bwo buva mu ttaka wansi wekaba kali ku ssubi tezitera nnyo okuliibwa nnyo ebiseera ebisinga kuba kati nga bw'oziraba awo naagira n'engayala mu konesita ne wansi ne siteekayo ssubi era kati litaddeyo kati zisobole okubeera nga zibeera bulungi kale n'olwekyo naawe osobola ozisimba mu bikebe era abazisimba mu bikebe bazikwasa bulungi nnyo olw'ensonga weetandika okussaako bw'etyo ng'akaddira ako akeebasa ku kikebe nkadde ebweru bweru nagenda nga buteeka ebweru obubeera butaddeko kati zikula bulungi kati zirumiddwa buwuka bwonna ate era n'ekirala n'enkoko zizaagala nnyo nga zengedde jjukira weeyengera ekuba eba n'akawoowo ak'amaanyi obanga awulira nga ffene ayengedde nnyo obanga ennaanaasi eyengedde nnyo kati n'olwekyo nabwo bulina akawoowo ako kyoba olaba nti enkoko zizaagala nnyo zibojja mukitegeera n'obuuka obuuka obuzirya buva mu ttaka wansi ebiseera ebisinga kati n'olwekyo beera ng'ozibikkako essubi buli zibeera zengedde zibeere nga zengerera ku ssubi waggulu awo ojja buwangaaza mbannyonnyodde mbabuulidde bulungi nnyo obukuba mu juice obuweza osobola okuba n'ebikolo nga biwerako kati awo zirinawo ebikolo biringa 30 buli we ziteekako ne zengera ng'ozinogako zoonozeeko ng'oziteeka mu firiji n'enkeera bw'otyo ng'obutereka mu firiji kigira kutuuka eseera oweze ng'osobola okuba mu juice ebikopo nga 2 bulungi nnyo obukuba mu juice abamuwoomu n'obeera ng'okoze bwokka bwokka era juice avaamu bulungi nnyo zeezo zenjagadde obbalaga baziyita strawberries nga bw'oziraba abaana babwagala nnyo byebimu byolina okusimbira abaana ewaka mu abazadde oba ne kapaati nga katonotono kuba zo tezitwala paati nnene
kapati yako oba mabbali woteeka ebimuli ku mabbali ku bisenge, genda ng'oteekawo oluwawo ettaka eririmiri ya bulaaka sobola okuddira oluseenyente lw'amanda n'ogattamu n'ettaka n'oluyiwa emabbali ku kisenge kw'ogenda okusimba ebimuli. Oteekamu ebimuli byo naye makkati space esigalawo eyo, genda ng'osimbawo strawberry. Strawberry ezo jjukira ziranda, zirandira wansi ate buli wekalanda konna okajjamu n'okakula noddamu n'okasimba. N'olwekyo mwabazadde, ebintu ng'ebyo ebibala ng'ebyo mubisimbire abaana. Abaana abasinga batera biraba mu ntyuni, babiraba mu ntyuni ku TV nga ntyuni zibulya, bazizanyisa nnyo ku TV baziraga mu ntyuni strawberry ezo. N'olwekyo abaana bazaagala nnyo mubere nga muzibawa, bwe kityo bwe kiri muzibasimbire babere nga baziryako. Mwebale kubeera ku channel ya feyitibwa LN256, mugere maaso mugeegattako, kigenda kuba kirungi nnyo, mbere bulungi, mweraba.